охуїга. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mikwano, welcome back to Team Mama Leila's cooking channel, Cooking Beyond Borders. Kakati mikwano, wetu genda kuigiriza ukuluka erienda, ebyenda by'embuzi oba eriente. Abawo mero ebyenda mwenna mwenna mumanyi waliwo ebika by'ebyenda bingi. Ni waliwo kana akabeera specifically nga kakula ng'omuguwa. Naye kituufu kiri nti kaba tekavuddeeyo weekati. Matu ekyenda kino kikwata n'okirala. Bamaze bulungi okukyoza era nga mukiraba. Kakati ngenda kubayigiriza engeri gy'enkalusa. Bwekati in a very very easy way. Kansoke nkataguleyo. Kakati odira kenda ku bwekati. Mwe abaluka ebitambaalo ba masweta. Mumanyi engeri y'okukolamu kano ka nooti wekati oba omuguwa. Ababuka omuguwa n'okola ka nooti ya bwekati. Ka nooti mukalaba. Ashira funziremu. Kola nga okola empunu tulizo. Funutirizo ogimanyi? Noyisaamu n'osiba. Bwekati. Kakati akufa okwata noyisaamu n'osiba n'osiba ng'emulaba. Noma noyisaamu n'osiba. Kati ng'emulaba bwekati akantu kafo ekafaanana. Nzoloza kanene nnyo naye omala okukafumba kashrinkinga ne kakogga. Yes, kalaba. Mpozi nekyambadde njagala bagamba mmwe abawomerwa ennyo sausages. You can really make your own homemade sausages. Era ekika kyakenda kano ketuluka. Kirungi nnyo oba okola sausages zo eziri homemade ewaka. It's very absurd. Sisobodde basomesa while on my stay in Uganda how to make your own homemade sausages. Naye hopefully next time tujafuna time okuyiga. Nga kenda kano kalungi kakola wonders bambi. Yes, nga mukalaba. Yongerayo ashef kona kenda bakaita bati bafunga bafanzi bafe batulaba kanokuba kaita kyandibaddenga ulaba kata ye okuba yeba bebe kalu beba hadi ne kati mu kaliso teka kalu nga kata yange nina kandi badde nkata Nenda, itekere nani.